Gaba sumba na dela nganzi. Na vayo kugira nisoka na insirika. Na ina gena nikukuli ya bujingu. Watata niso gamba. Okwambala empeta. Chichamu. Tani niso kugira okulaira. Tio mchala tolimuleka. Tio vya sitani. Kumenda gano vya sitani. Nenda vila dela ntiate. Kate bujinga avude waliwe yali. Agude dalu. Kati nze mkulaba kwangi. Bujingo o yengo omuntu ne mchala we. Ebizibu vya amaka. Twandi bade tubireka ne tuba sorting a quietly. Nyakati olw'okuba nti ate yagulawo doctrine ate nga ye mukulembeze. Abantu bangi abamuwuliriza aina radio, aina salt media, aina TV. Kati ayigiriza abantu obulimba. Kati ate naffe. Kati nze siina salt media, siina radio. Tebampa chance. Ne nyina okulimbulula abantu. Era nebaza chance eno okwogera ku nsonga eno. Tusobola okulimbulula abantu. Kubagadde abantu abasinga bujingo yabagamba nti abasajja empeta muzijjeko muzikasuke kuba zaaki. Za stan. Empeta si za stan. Kati empeta eno kabonero akaki endagaano gye bakoze wakati waabwe bombi ne wansi wa Mukama. Empeta it justifies. It justifies and it also is a symbol. Ila buli lwotambula n'empeta. Mama nyanti ono uno mufumbo. Kati omuntu yenna agamba nti kolachi. Jako oli mufumbo nayo jekochi. Empeta. Oyo mulabe. Boda ba pastor munno atenga yali maulide. Ate amakagasa sise bayombera ayombera ku kituuti. Nayogera ebigambo ebitali bituufu ku mukyala, mukyala wange akulukuta musaayi, kikazi mukirabira awo, egamba ebintu ebyo ebitali birungi, ebirumye emitima gyaffe. Kati waliwo ebintu by'okuteesa omulalu ng'ayogedde, kiba kizibu okuba analyzinga. Era mu, you know what is, mu mateeka ag'okusalawo, tosobola. Tomala biseera bingi nye kintu kiri self evident kibera self evident mulalu ya gobad ono nyo kukinyonyola kintu kiri self evident kijo yakagamba nti sija kudaga mchala wa kuja mu akayanja afude nani ne senyo ne senyo kakati bali mu musumba bigambe ebi kadi yatu zanyira ko katemba abam na comedian of course ina mu comedy ayagala abantu bamulabe ku ruzambirwe. Number 2 ayagala tubuzaabuza ajjewo obuvunaanyizibwa bw'ensobi ye akwekayo bagiyita diversion mu psychology. Bujingo is a very good orator. Achuse amanyi nnyo okwogera ayina akalimi akamatiza. Kati unfortunately yasalawo nti fenna abamukanisa abamatize naffe fenna abali eno atumatize mbu okumenya obufumbo kiryoke okuleka mukyalawo n'omuvumaavuma kiryoke naye kati waliwo ffe abalamu ffe tumubuulira ndi bujingo wabula omuwala yajja nga DJ n'akingira mu studio za bujingo. Oyo DJ Nantaba yajanga DJ Selector yatandikira ku Impact yatandika okola obwa DJ then nalyoka jeno ku Salt Media ngayambuselevo kati oyo DJ yali employee wa Bujingo ale yapasula Bujingo naleka mukyala we era Bible egandi waliwo ebintu ebitiise mu nsi muno. Book of Proverbs agamba there are things that the earth cannot stand. Waliwo ensi byetasobola kuyimirira tibiki ebyo mu byo nti omuddu atwala obusika bw'omwana tu n'oyo omukozi house girl atwala ekifo ky'omukyala namaka naffe tukimanyi nti waliwo abakozi abajja omukozi ate n'apasula omwami owulira kyannaku njagala okimanyi kintu kino kifu kintu kino kifu n'ofuna omupakasi n'ajja mu maka nawamba kyekiriko kadi bujingo kyatubuzaabuza wano yafuna omuwala n'ajja n'amukozesa nga DJ akuba emiziki bujingo n'abakuba emiziki omuwala yatandika jja okufumba katunda katundengene ebyabaawo kati n'alekera yadda bujingo studio ze ziri wano jindi wano mengo erubaga abeera kitende gye nalinga nga musanga wano ku lubowa tejabadde hambo
Mujinga bade wano ngali hambo muntu mulungi nyo muntu wabu era bade okay. Wano abasumba bale bakole ensobi abulide Kiganda nakuba Kiganda kumale myaka eki etano Kiganda lwaki oleka mukyala Kiganda mukyaji musajja mukazi wange yafumbira musajja wa chapati Kiganda mukazi ni musonyi we Kiganda toyogera kubya bufumbo ku kituti Kiganda kati ebintu byonna byonna bujingo byali abulira Kiganda areka kigombo jingo byakola byakola enako ezo waliwo ku video nga oyo girlfriend wa bujingo ayogera naba wala abalala bano bala senku bugena abalanga ayogera ku program baita junction bayogeranga bwe yatuma omwami we naga namugulira empale underwear ya milioni 2 obana akalego bachi oba kalega ka milioni 2 nene ndabwe kama ebintu ebitali bya kitibwa era nempulira emitima na jabantu aba mabaganti banaye muntu agenze okunonya mukama ayamba de empale li used ya 13 or 15 no mchala uwo musumba ali wana yogeranga bwayamba de underwear ya milioni meka milioni 2 sente za jamu biwebwayo banji emitima jabwe jirwala era bwe bawulira ebintu bino kati njagala basaba mwenna ababuliriza programu eno mitima jamwe tegiseerera olw'obujulizi obubi obwa bujingo amaka ge tumanyi ng'omwami n'omukyala nti ate ebyo bikyamu nti tulina kuba n'amaka musajja musajja mukazi mukazi bintu ebyo tulina babiteekako nnyo amaanyi kati tugezaako okubabuulira ffe kye tumanyi era n'amazima ge tukola ge kumanyi ne waliwo era okukubagana era n'abo abali eyo mu nsi yonna bakimanyi nti mu state gye tulimu kati abo abasiyazi be bafuga mu nsi ez'abazungu era kati ate ffe abayigiriza ebyokutya mukama n'amaka nga bwe tugamanyi ate ffe be balabanga abantu ki abakyamu era mbonyaabonye nnyo kumala ebbanga banga abantu abasinga babadde bamanyi pasita waliwo amaanyi nnyo mu 2022 bampa national award eziwera naye oluvannyuma lw'okulwanyisa ebintu bino ne banteekako emisango egyaswaka ba ICC obulamu bwange ne babufuulira ddala buzibu nnyo kama atuyita okubeera ngaekifa ye gavumenti eyo esooka ye gavumenti mukama yagiteekawo yateekawo omusajja n'ateekawo omukazi ne bazaala ki natukulemya nti tufuge ensi tugirabirire tuyigirize abaana baffe okutya mukama tumusinze tumuwe saddaaka bwe buvunaanyizibwa bwaffe wabeerawo both supernatural nti ono yayitibwa kati yinza okuwa ekizampo nemu obwakabona it is a priesthood yep. Mukama yabakulonda naye waliwo abeeronda ne beteekamu waliwo abantu abali mu kintu kino kati nga nze nalaba ono eyali ono abizaayo yali musajja wa katemba era yali alina kithiata thiata nga musajja azanya emizanyo mukayitirinalyo iga gikwateyo nine ekizibu yagenda okulaba nga thiata n'agituuma ekkanisa naye yandibadde agikuumanga ki thiata naye nze saalaba nno yayitibwa kubeera ki pasita yali akozese okubeera owa pasita okubeera nga aleeta abantu bangi kati ekintu ekyo kyendaba nti mukama ayita abantu n'emizimu giyita abantu waliwo abantu babeera mu senior 1 senior 2 nga waliwo ekiseera kituuse mwentandika okubeera nga takyalaba blackboard mubiraba mu masomero ne babuuza mwana abadde kinti emizimu gimuyisa bajjajja bamuyisa ekiseera kituuka n'abeera nga ayitiddwa naye ezo ndagaano za mizimu era zirina okulwanyibwa ekiseera ky'ebyobufuzi kiwedde tugende mumaaso tetujja kulya byabufuzi twetaaga ddembe abantu balekerawo okukwatibwa bantu balekerawo okubeetebwa kutwalibwa mu drooni bantu balekerawo okubeera tochadi enjala no ate waliwo ne bano abaga nti pasita tokyogerako buli muntu yenna alina okwogera ekikyama alina kubeera wa Bobi Wine no ani yagamba nti nina okubeera nino justice olina kubeera ng'osingi nga praises za Bobi Wine
Alright, bana flash lecha na Uganda tuliba sanyifu nyoku bantu na kuruwa liru tuchari deko omusumba the doctor, the professor. You know, ebitone vyo nabi na obebi dabo biveri katona zenja bimuita atenga omukisa gwa katona gwa mtu kakoto amina nage neba zomu kama anti he was my mate at Makerere University atoro alero nage ninabi mate ngate Makerere University yesevo yesevo sacha katonda nti Feba ni abadi wa muna unako lwalero. Sifa abasani dokuwa nga tulibadamu. Abatu singe sente. Abatu singe kulabi kwa ulonji wa naba vudumbrambu ensene. Ni ate Feba ni. Awe ngambira. Tupatu midoko mikonuja Feba ni abadi ya Bulaya, abadi diaspora. Abadi mu Ohio, abadi mu Germany, mu Vancouver, abadi Lufia, abadi mu Canada. Abadi mu sizo na, tupatu mideko. Oruali ero topics nyezi kwenye kwa mnuo msumba. Kusoso lo kulemika kumkutu kwa fide flash lesson. Atenga tuwa suviza, tuja kwenye nanga na ye, omukama, wanasi manga. Amina. Musumba manyi, chatendo nyo. Mwuritandika programu za fe. Yesebo. Nga tuzi tadiri mukama katonda. Yesebo. Tuwa mukisa. Abaluganda mukama yeba ziwe. Arthur sanyi sokula bako webale kutambuza njiri kubera kwesigwa era mukama kitange tusabe ekiseera kino kye tulina wano okiwa omukisa n'abantu bafa abali eyo abalaba bawa omukisa muli Yesu Kristo mu Nazareti amen. Musumba omanyi ensi yewunyisa Uganda yewunyisa ngaggo omusumba omukukutivu ensi yakumanyira nti wali omubwat ayayimira ku bigere bye navumirira ekigambo mu luzungu mu lufuti fuki bayita homosexuality nsi ya fe Uganda ngato kyagala ate n'ekyokubiri ekiriwo nsi ya fe Uganda tulabye ko abantu betumayiti mwe mwina okulungamya ensi ya fe okulungamya abantu okulungamya endiga za mwe mu church ate abamu ku sigwe ngatolimu abamu kwabo bali mukutyo bola ekitiibwa ky'abasumba njogedde ku kino nga twakalaba omusumba gwe bayita bugingo twatumanyiti n'ebintu biteredde ate munaffe bizzemu ne tugamba tusabirewa tugenda baka tuli ki spirian kizito akivuddemu katutya okuyingirayo tugende wa bugingo ate tugamba embeera eri mu rabadaba style tuddewa tukoze tutya lungamya ensi yaffe Uganda kama ebaziwe yes tulwanye mukulwanira amaka wabeerawo ebizibu bingi ebize okulwanira eggwanga omulandira gw'eggwanga gemaka ye taata ye mama bebaana then ne bajjajja then n'abazzukulu then tweyongera maaso mukama atuyita okubeera ng'ekifa ye gavumenti ye yesooka ye gavumenti mukama yagiteekawo yaloteekawo omusajja n'ateekawo omukazi ne bazaala ki n'atukulemya nti tufuge ensi tugirabirire tuyigirize abaana baffe okutya mukama tumusinze tumuwe saddaaka bwe buvunaanyizibwa bwaffe naye kati olunaku olwali tulaba nti waliwo ebirumba amaka ebirumba mulimu ensonga zino ezabayigiriza nti no naddala okuva e Bulaaya nti amaka ge tumanyi ng'omwami n'omukyala nti ate ebyo bikyamu nti tulina kuba n'amaka musajja musajja mukazi mukazi bintu ebyo tinde babiteekako nnyo amaanyi kati tugezaako okubabuulira ffe kye tumanyi era n'amazima ge tukola ki ge gumanyi ne waliwo era okukuubagana era n'abo abali eyo mu nsi yonna bakimanyi nti mu state gye tulimu kati abo abasiyazi be bafuga mu nsi ez'abazungu era kati ate ffe abayigiriza ebyokutya mukama n'amaka nga bwe tugamanyi ate ffe be balabanga abantu ki abakyamu era mbonyaabonye nnyo kumala ebbanga banga abantu abasinga babadde bamanyi pasita waliwo amaanyi nnyo mu 2022 bampa national award eziwera naye oluvannyuma lw'okulwanyisa ebintu bino ne banteekako emisango egyaswaka ba ICC obulamu bwange ne babufuulya ddala buzibu nnyo naye era mukama omwesigwa era yatutuusiza wano tetulekeraawo tubuulira nti omwami wasa mukyala mukyala wasa fumbirwa mwami
era makage gati gegawesa mukame kitibwa kati ensonga eyo kubiri joyogedde ku pastor Bugingo bambi olokubanze nange ndi pastor ebintu bino bitulumye emitima kubanga boda wa pastor munno atenga yali maulide ate amakaga sasise bayombera ayombera ku kituuti nayogera ebigambo ebitali bituufu ku mukyala mukyala wange akulukuta musaayi kikazi mukirabira awo egama ebintu ebyo ebitali birungi ebirumye emitima gyaffe kati naffe ng'abasumba naddala nganze navaayo okwogera nsooka n'ensirika naye nagenda ndiko kulya Bugingo ataata ndiso gamba okwambala empeta kikyamu tandiso okwogera okulayira nti omukyala tolimuleka nti ate bya sitaani akuuma endagaano bya sitaani nendabira ddala nti ate Bugingo avudde wali we yali agudde eddalu kati nze mukulaba kwange Bugingo o ye ng'omuntu ne mukyala we ebizibu by'amaka twandibadde tubireka ne tuba sortinga quietly naye kati olw'okuba nti ate yagulawo doctrine ate nga ye mukulembeze abantu bangi abamuwuliriza ayina radio ayina salt media ayina tv kati ayigiriza abantu obulimba kati ate naffe kati nze siyina salt media siyina radio tebampa chance ne nyina okulimbulula abantu nanti yefakta gy'okulumira tuyina omulimu era nebaza chance eno okwogera ku nsonga eno tusobole okulimbulula abantu kubanga kati abantu abasinga Bugingo yabagamba nti abasajja empeta muzijjeko muzikasuke kuba zaaki za sitaani empeta si za sitaani somba simba wakati ya bannaffe mwenna abatulaba kakati empeta ani yaleeta empeta mu nsi ate ani oyo agiteekako statement ntuufu oba nkyamu agwawo musumba oyo ayogera bya bulimba ayogera bya bituufu kati waliwo obubonero bwe tukola okulaga nti tukoze endagaano nga mwabusangawo nammwe nga naffe twabusangawo kati tugambe nti endagaano ey'okutta omukago kati ffe ng'abaganda oba abaddugavu ne mubanyankole ne mumanyolo mu central region waliwo kye tuyita okutta omukago nti abantu abatalina luganda lwa musaayi ne basalawo nti bagenda kuyingira mu ndagaano bafune oluganda okuva ku olwo basala ekkundi ne bajjayo omusaayi kwabo ababiri abayingira mu ndagaano ne bakwata emmwanyi ne bagimenyamu ne bagiteekako omusaayi gwa bombi buli omu n'agirya ako kabonero nti bakoze endagaano era tumanya nti okuva olwo abo basse omukago okiwulira baaba kati tu ne bwe tuyingira mu bufumbo kati obufumbo twogera nti omukyala ayina obubonero waliwo akabonero ak'empeta ngenda kwogerako naye ate waliwo ne veiro mukyala ayambala veiro gye tuyita kadaali kadaali oyo aba alaga nti omukyala abikkiddwa kiberanga okusabika nti omuntu abusabuukulula ayina okubeera ligo oba nti aweereddwa password eyo ani aweereddwa ligo basis yoyo taata w'omwana oba kojja w'omwana abaawo obuyinza kubanga obuyinza bw'omukyala omukyala bayibuli etuyigiriza ali wansi w'obuyinza bwa taata we oba oyo kojjaawe oba mukulu we obwe bukulembeze obuli ku mwana omuwala era bwe tugenda mu kkanisa babuuza ani awaayo reverend nze mbuuza ani awaayo omukyala ono agenda okufumbirwa njagala omanye nti eitha abeera mwana omulenzi aba muganda omuko bwe tuyita omuko oba taata w'omwana options ezi bbiri obukulembeze bw'omwana omuwala buli wansi wa taata we oba wa muganda we okiwulidde kati era yawaayo kati bwamala okuwaayo omwana oyo omuwala oyo eri omusumba nti oyo tumuwaddeyo afumbibwe omwami twamukebera atuukiridde biki then omusumba n'alyoka agatta ababiri bano
Chabiri nti owayo okirizo okufumbira omwanti emukiriza ola nti no mwami na alaida kadreni ne wale okabaga nti aba balonze akabonero kempeta okugabana okulaga endagaano gye bakoze mu maaso ga Mukama. Kati empeta eno kabonero akaki endagaano gye bakoze wakati waabwe bombi ne wansi wa Mukama. Empeta, it justifies. It justifies and it also is a symbol. Era buli lw'otambula n'empeta bamanya nti ono mufumbo. Kati omuntu yenna agamba nti kola ki jako oli mufumbo naye jeko ki empeta oyo mulabe awo njagala okubuuliza obadde okimanyi nti nkyamanyika omusumbo oyo yakolako wedding wedding n'oli omukyala w'omukadde weyalina bagatibwa yes n'empeta nga agirina kakati lwaki empeta eri yamuleetera okwawukana yalimu emizimu egyamuleeta ne baawukana alyoka agamba abantu kati muli musitaani kati waliwo ebintu by'okuteesa omulalu ng'ayogedde kiba kizibu okuba analayizinga era mu you know what is mu mateeka ag'okusalawo tosobola tomala biseera bingi nyo ekintu kiri self evident kibeera self evident mulalu ya gwoba ononye okukinyonyola ekintu kiri self evident kibeera tyeno kakati eno nti blue light blue aga nti amu nyinyonyola abeerate light blue kale ogirabye otya it's just self evident it's light blue Singapore abagira emipiira olaba Liverpool esamba n'Arsenal ngola Liverpool eina ssatu n'obuuza Liverpool eina mmeka Exactly. Oyo mulalu kati abalalu kizibu okubabulira reality musumba mulalu kati bujinga ebintu byayogera tebikwatagana kakubulire ku bintu byayogera ayokyeza Bible akutte mukyala wa muvumi esima ya mukyala wange akulukuta omusaayi avudde awo atandise okuvuma abaana be avudde awo agasima kati jo yakagamba nti sijja kuddagana mukyala wa kujja nga kayanja afudde nani ne senyo kakati bali mu musumba ebigambo ebyo kadi yatuzanyirako katemba abamu na comedian of course aina mu comedy ayagala abantu bamulabe ku lutambi lwe number 2 ayagala tubuzaabuza ajjewo obuvunaanyizibwa bw'ensobi ye akweka waliwo abaana aga nti abuzaabuza walinange naye n'oli naye akoze bwati n'oli naye akoze bwati ate nange munjogerako naye n'oli yakoze bino na bino okay musumba eyo bagiyita deflection mu psychology yes. Bagiyita diversion mu psychology bujingo is a very good orator achuse amanyinyo okwogera aina akalimi akamatiza kati unfortunately yasalawo nti fenna abamukanisa abamatize naffe fenna abali eno atumatize mbu okumenya obufumbo kiryoke okuleka mukyalawo n'omuvumaavuma kiryoke naye kati waliwo ffe abalamu ffe tumubuulira ndi bujingo wabula omuwala yajja nga DJ n'akingira mu studio za bujingo oyo DJ Nantaba yajjanga DJ Selector yatandikira ku Impact yatandika okukola obwa DJ then n'alyoka jeno ku Salt Media ngayambuselevo kati oyo DJ yali employee wa bujingo ate yapasula bujingo n'aleka mukyala we era Bible egandi waliwo ebintu ebitiise mu nsi muno Book of Proverbs. Agamba, there are things that the earth cannot stand. Waliwo ensibi etasobola kuyimirira. Tibiki ebyo. Mu byo nti omuddu atwala obusika bw'omwana. 2. N'oyo omukozi house girl atwala ekifo ky'omukyala n'amaka. Egamba, maid who takes the position of her mistress. Kati naffe tukimanyi nti waliwo abakozi abajja omukozi ate n'apasula omwami owulira kyannaku njagala okimanyi kintu kino kifu kintu kino kifu n'ofuna omupakasi n'ajja mu maka n'awamba
chichiri koko kadi bujingo cha tubuza buza wano. Yafuno muwala naja na mukoze sanga DJ DJ kwa miziki, bujingo na ba kwa miziki. Awa muwala yatandika jo kufumba katunda katunengene ebyaba ebyaba. Katuneka foko mu bisugo njuchi. Kati narekera yadda bujingo studios ziri wano jindi wano mengo. Erubaga. Abera kitende jinalinga nga musanga wano kulubowa. Tujya badde hambo. Bujinga badde wano ngali hambo muntu mulungi nnyo muntu wabu era badde okay. Wano abasumba bale bakole ensobi abulide Kiganda nakuba Kiganda kumala emyaka egi 5 Kiganda lwaki oleka mukyala Kiganda mukyaji musajja mukazi wange yafumbira musajja wachapate Kiganda mukazi ni musonyi we Kiganda toyogera kubya bufumbo ku kituti Kiganda kati ebintu byonna byonna bujingo byali abulira Kiganda areka kigombo bujingo byakola ki byakola chota gokumanya being a pastor a call from God being a pastor an academia qualification do we need to first study to become pastors do we need a call from God ndikama tuni indeed ono musumba byayogera katonda yamuita oba aina qualifications could you be knowing some of the qualifications every full onto aina ko musumba in reference with Pastor Abujim Kati sima nye bya bujingo banda mula bina kwezi ya gena nasomewa Iwaka yuwa Na ima nyinti prosesi yoku itibwa Ebeda weti Omuntu wawuli loku itibwa mukama Okuweleza Tu wamalo ku itibwa Na gende ili haba kulembezi Haba bedanga haba mukuziza mumoyo Na haba bulida biba ita haba kade Haba kade na mwende basaba Niba nonya mukama Mubutufu numwana itidwa aine bitone chi bende batunulira oba asani de wabera qualifications then bwabamala ne baloka bakama ntye kale tulaba ndi waliwo kuyitibwako then batandika process eyo kumutegeka okay process eyachi eyo kumutegeka process eyo kumutegeka eyo ebera mu training mu maka training mu theology training mukulembere kanisa training neberanga aiti aina theory then wabera ne training yokuberanga bakole ebikolwa ebye bisanide experience so wabera wo both supernatural ntiono yaiti wakati inzo kuwe example nemu obwakabona it is a priesthood yep. Mukama yabakulonda ne wali waberonda nebetekamu Waliwo abantu abali mu kintu kino kati nganze nalabo ono eyali ono abizaayo omugenzi yali musajja wa Katemba era yaina ki theater nga musajja azanya emizanyo mukayitirivu atenga jikwatayo nalyo iga jikwatayo nini ekizibu yagenda okulaba nga theater najitume kanisa naye yali badde ajikumanga ki theater naye nze salaba nino yayitibwa kubeera ki pasta yali akozesa okubeera owa pasta okubeera nga aleeta abantu bangi kati ekintu ekyo kyendaba nti mukama ayita abantu n'emizimu giyita abantu waliwo abantu babeera mu senior one senior two nga waliwo ekiseera kituuse mwentandika okubeera nga takyalaba blackboard mubiraba mu masomero ne babuuza mwana abadde ki nti emizimu gimuyisa bajjajja bamuyisa ekiseera kituuka n'abeera nga ayitiddwa Nezo ndagano za mizimu era zino okulwanyibwa. Naye mukama ayita abantu be okuweereza. So wabera combination a supernatural call of God and the confirmation and training of elders. Then balyoka bamala kumutegeka ne balyoka musimba ke mikono nalyoka agenda maso. Yeso. Musumba otuzemu ko bulungi. Kakati ensi yafinga tu maintenance ensi Uganda yewunyisa. Amamba izo gamba kakati nao kati olaba abana maulire they are diverting us from what is running around the country. Tetuli mbachusa nenga. These are what call issues at hand. Yes sir. Omusumba avumaganyiza nyo abasumba abamunendikeze. Kakati fa banadini. Tukole tutya kweyembere eri mu church. Enako ezo waliwo ku video nga oyo girlfriend wa bujingo ayogera n'abawala abalala bano bawala senkubuge n'abala nga ayogera ku program baita junction ayogera nga bwe yatuma omwami we n'aga n'amugulira empale underwear ya milioni bili oba n'akaleego baki
oba kalega ka miliyoni bbiri nene ndawe kama ebintu ebitali bya kitiibwa era nempulira emitima na gy'abantu abamabaganti bannayo muntu agenze okunoonya mukama ayambadde empale eri used ya 13 oba 15 n'omukyala w'omusumba ali wana ayogera nga bw'ayambadde underwear ya miliyoni meka miliyoni bbiri sente zajja mu biweebwayo bangi emitima gyabwe girwala era bwe bawulira ebintu bino kati njagala basaba mwenna abawuliriza programu eno mitima gyammwe tegiseerera olw'obujulizi obubi obwa bugingo ba Bayibuli etubuulira nti bangi mu biseera olw'okuba ekibi kijja kweyongera emitima gy'abangi gijja kkakanyala era bangi bajja kugwa kandi nze bwe ndaba bugingo omutima gwakakanyala ng'ono mwana omuvubuka bw'atuyimbira izi temitima gyakola ki gyakaluba kati bugingo olaba emitima gwakaluba olwalera ali mukino olwalera ali mukiri sibaya mukisibaya senyonga bw'atafa sijja kudira mukyala biki bikyekama ate aba olutalo luvaawa ewa senyonga alimala kufa naddira oli omukyala ewa kayanja alimala kufa What's the drama in between? Atubuzaabuza era diversion bali bayambye omukyala ndowooza bamubuulira bwa bugingo senyonga amugamba kiga agamba bugingo bugingo lekeraawo byokwenda ebyo ddayo wa mukyalawo nange tumubuulira ng'omusumba kayanja simanyi sibimanyi kayanja naye ndaba naye agezaako okuyamba omukyala sibimanyi nnyo ebya kayanja naye ndowooza yamuyambye mu kkooti kuba kirabika bugingo yabadde agenda kuwangula omusango oba somehow nga bigenda kugwa naye ati ne bafuna oli omukyala n'afuna balooya konaga nti bakayanja yebamufudde balooya omukyala ye tayagala kwawukana kuba mu kkooti mugenda ne bakubuuza gwe weetegese okwawukana omukyalawo n'omwami kazi naga n'omukyala sajja wange mwagala musajja wange omukozi yeyamupasula era musajja wange mwagala akomewo etaata w'abaana kati awo ndowooza bwe kyatomedde ate eno ayagala kukiyisaawo ki mu bwangu kati ndowooza n'anyigira nagabaffe abakolimira bugingo yeetaga kusabira kuba nze ndaba bayibuli etubuulira nti mwoyo wa mukama bwe yava ku sawulo ate omwoyo omubi ne gukolaki kati era bugingo ono ensi ebugingo oli gwe twali tumanyi no bugingo mulala nnyo bugingo akuba empeta bugingo akuba endagaano bugingo awemula bugingo yaleeta bana abawala ne babeera ku kituuti ennaku ezo yaleeta kashiba kajja waziba maaso wabiraba bugingo bugingo bannange era kati lwakuba nti ndi musumba era nange era bugingo nze nange bwemera nti nze nsobeza baba gabyo baba nganga muje bwemaze mukyala wange nemuleka nefunayo dj njagala mukolengeza era kyenkola bakkube temulekeraawo ugabugambe ddayo ekasanje ddayo ekasanje esemba ddayo wa mukyala ddayo ddayo era tolekera era nange sijja kulekeraawo bugingo yamala emyaka etaano ng'abuulira ani kiganda kanze nakagwera mwaka gumu njagala nsigaze emyaka emirala ng'eno ino mubuulira bugingo era nze mukukkiriza lujja kuba lumu bugingo ajja kutunuulira nantabanaga nti omanyi muwala nge nasobya omanyi naye akyamuka aga nti omanyika nasobya naseerera nantaba nti kwata omwana wo nti kati kanzireyo ekitende mwinayo section y'abasumba mwena we musobola okutuula oba nga synod oba conference ey'abasumba bonna mu uganda betulina nemwelungamya emitima gyammwe mwekamweka is there that room waliwo ebitongole byetulina tulina national fellowship of born again churches eyatandikibwawo nga twakakola ki twakayita mu kanungu era newe Pastor Simon Kayiwa mwali wakati ono yadduka n'agende wa Kayiwa
yekweka kati kayiwa yafukanga oyo alongosa ababaine ebizibu bakakati ono mbonye yagenda wakayiwa ono masavu yagenda wakayiwa Pastor Mondo ngambye ze ngambye masavu masavu kati abo nabo bage kati kiri akayiwa yalinganga yakunganya bona bona chechidukiro chaba abaine ebizibu aba abatachu abatachusa abatachuka babujingo si waliwo gamanti ndi muchizibu naye nota dayo kitende nosigala wano chulira baba so nze mukola bakwange ya basumba baffe bakulembeze baffe bagane bamuchalira aba National Fellowship of Born Again Churches lwere ne bagena ne bamulaba unfortunately tewabira wonchuka chuka mitala lwere nabalala so nsubira nti kyandi badde kirungi singa tuberanga mukama tubusabira tusabira muganda afoyo tima kwe guchuke asobola okuterera yo muchale kitofu yaganyi tebawo kanana omuchalo yayagala makazi abwagala era kubadoli ya muswaza era nabachala njagala banango bamwami bamuchala to papa kutamsajjawo kati musgogwawa ogowa muchalo gowa bujingo zengwa mva ngwa mikono jya mukama omukama wakusula ogenda mukama yagamba sagala kwa ukana bafumbo na chichawa kakati musumi fe beda musumangenda kwa singa nakuzume zabiri munye neka kati watule bintu bino twesika mu bintu tsetugamba bana fe tudewa ola abadde okutulunga myemyoyo temuzanya kan temugwa musubi kati mutunulire ngabantu nganze kati nze ekintu kino kyenjogera ko siti no nkyogera nkitya maze mu bufumbo myaka 29 mumanyi obujulizi bwange bwembaddemu mumanyi okubonaabona kwange ne mumanyiti waliwo abasajja n'abakazi abali mbwesigwa mukama yebaziwe amen mukyala wa sinti abawala abalungi tebali no gyebali ne kati nze owange nasalawo gwe nsigala naye era gwe ndi naye kagwake kaketonye era ne bwana akaddi wansigala kwoyo era gwenda bagwempaana yankubisa amasanyalaze kiki yamfumbira katunda nenywako yoyo ne wana weze emyaka 5-10 nga tubeera fenna mu Uganda mpya kuba ne wa Uganda mpya oja kubeera naye Oli tuli mu Uganda mpya ni agambia ndimutwe tuli mu tuli mu Uganda mpya tuli mu Uganda mpya soze magazi chi ah no faithful Uganda mpya Uganda isoka game makago era mulekera ogama nti no simanya Bobby Wine bwana abera president nga twambala engule njagala kibabulira Bobby Wine namubulira Yerusalemu mpya yeye iri mu guru Yeri ruddawa muguru tuliyambale ngule mu Yerusalemu mpya mulekerawo gamba mu Uganda mu Uganda era mulekerawo kuyimba nyimba za mukama era Bobby Wine mugamba lekerawo kuyimba nyimba z'enjiri mu byobufuzi composing nyimba zo kubakati abantu batya Bantu bati anti drone esobolo tulunda bwetula niko kuimba tuliyambala tuliyambala engule mu nange Yerusalemu mpya no nze sirina mutawana ku political ambition za Bobby Wine ka competing let him compete nemu kama ya muwa talent okompizi ngoluyimba ate ekyo kubiri nekisira kituse ekyo kulekera ogama no nape tugenda nze ndi mukuyisa cessation of hostilities government ino ku releasing abonna ba political prisoners election season yagwa era abantu batebwe balekera okubeera tortured nyekyo nkyogera nene ekyokubiri ne bana abagamba nti wadde twafuna bye twafuna tetujja kusanyuka omusajja waffe nga tali mu state house anywa chai ekyo kirekerawo temusobola kapira kagwa yafuwa da firimbi ne muli wano tukoye conflict enkuba yine tonya twagala kuzi kulima kibuga bakigudde twagala trading abana university bakigudde twagala kusoma tukoye duka ko tetulya politics hostility ceasefire eye echonja chogera
kubaga de abaga government tebagala kuulira nga mbabulye ne bana ababobi wa tebagala kuulira ba ne kan kyogere ekisera kyebyo bufuzi kiwedde tugende mate tujja kulya bya bufuzi tweta gadembe abantu balekerawo kwatiwa abantu balekerawo kubeta twaliwa mu drone abantu balekerawo kubera tortured enjala no ate wali one bana abaga nti hapa sita tochogerako buli muntu yena ino kuogera ekichama ina kubera wabobi wa no ani agama tino kubera nino justice oina kubera ngo singing praises za Bobi Wine no katuchogere nze si supporting a Bobi Wine nga ntino presidential candidate wange nemu supporting a competing nga candidate ochitegera wenzo kubera nga leo team ogambe supporting ani supporting a Liverpool ochitegera kakati nze supporting a Liverpool wa disi wa Liverpool ni wa Arsenal ne Liverpool ebewo ezanye ekomewe ekoma ne kati ogaunti aterwane okutusa nga Liverpool etute ekikopo ne obo ekitu lijana tujja tuchibeyo tuchibe no sigala mukomo no no lige weddeko weddeko nite tujja kubya ndi buli kintu nyona tuchoche ni makerere wana abana bagane bakola strike Niba kola strike. Atudusa sewo nange mba. Ebi sera bitu kandi anti si ya strike bana ikatugene maso. So echo eyo yokole yange era mwe nabale omumwe chimanye pastor sempa pastor baba ali ku peace campaign. Government lekerawo. Lekerawo kuti okuyiganya siba abantu bakwata mu drone bato charinga kubajja mu njala babula kino ekyo bakirekerawo abasibidwa bonna batewe era njagala genda bakyalira nsabeko nabo tuba budabude emitima neba na ba election abana ba Bobi Wine aba opposition abache yongera mazu buli kantu buli kintu ne wano buli kintu kigenda mazu era banonya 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 bati nkulu olutalo so ekintu ekyo election season is over cease hostilities mugende ababa ba parliament bayingire ba council abagende bakoleja council bakibi kibi ki tukusobola genda mazu ngegwanga we wavu musumba katuna tuwa kumba mbaru kama isona kuruwa lero chadacho musumba avuda madobozi njade ya mwangu kwa bransonga abasumba abasinga mwona basirika about brutality and torturing of our fellow human beings in this national of Uganda no nchogela nchogela ya seasons nali ku galaxy kwede ku galaxy ngenze ku NTV again sinabade capital ganga vudewa kati by the way abantu abasi first light bano abasinga te bamanyi baloza pastor toyogera kulwa kuba te bamanyi no gwa at least go manyi maze emyaka makerere makumi abiri nga tuba student ne kati mwenda mwenda abali eyo bena wa bible zange mukuze muli mukola milimo munzijukire njagala balage motoka yange motoka nkadde tuli wantu gezaako na fundraising akufuna center kugula ministry center wan munzijukire ba dokita ba banka bali eyo abakola mwena supporting omulimo gwa mukama namba yange eri note musambu musambu biri mukaga nya emuzira biri munana note musambu musambu biri mukaga nya emuzira biri munana ababa abali ebulaya ba Bobi Wine mwamugulire motoka nange mungulire twali mu struggle fenanga tulwanyisa ebisi ya Bobi Wine nande kam nensi gala mu struggle the struggle si magerejali siri no ya chusa era bokebera ku internet wano ya chusa ku nsonga ya struggle yebisi yaga ya chusa atachali nange ya chusa yakuvam eh ya chivam Neka kati nze na chisigala mu ncha chirwanyisa. Okitegede. Eh, neka kati support njagala support. Ekyo kubiri twogedde ku bufumbo bwa pastor ani bujingo nabalala. Nawe hizo kubera yongo bufumbo buyina mitawana. Bufumbo weta gadi peya. Ese nina kliniki marriage kliniki counseling aba waliwe yankubide pastor injini te kuba bulungi embozi siji ku battery ngira bweti muliro ne gugwa ko banga agenda kujencha mu counseling muyigirize bye mirimo jange japa nanti nanga fe ba psychologist abasome bintu ebi bintu no kuyamba abantu nanti pastor waliwe abantu abaluza tino basoma mu bitabo practically ne ba tuna che bakola te ba ina no yes nange psychology na musoma bible njimanyi next experience mbadde nayo mu bufumbo mazeme byaka biri mwenda next year mu epo ngena kuba celebrating myaka makumi aga asat adenga zinazalibwa nazalibwa mu nzijukira e Nairobi baba 19 because of tiam wakubanga it does wakubanga ta No angula. Bangula East Africa Breakdance Champion. Eh aha. Then abara wakuba East Africa. Yes, nali ranchi ali kuja kuja mu ndio kengula ge mu move ndala. Wewe zichali. Zichali. Ha.
Musumba tokutuka. Amagumba gaiza pange. Zichali muno waberanga obereza mbavu bukaba students tokoa. Mkama yamfuka kama futago ngaliko. So zinazali bwasazali wa mbufumbo. Bantu bembadde nabobo no bufumbo busasika sasika naye kama mpadde ekisa myaka 70 nawe nkusabira amen ka kusabire kati namwe ngena basabire namba yange ni note 0772 6410280 0772 6410280 bobo yagala counseling supporting omulimo gwange o communicating feedback please send me a WhatsApp togere ndusangatira kunyongera ko mukisa ya kusabira obufumbo bwana buberengo bwange sibwa bugingo kunyongera ko mukisa mulala musumba Uganda tufiridwa archbishop okiru nakorwa lero bamuzisho nakorwa lero oloza fevana dini nabana byabufuzi kitulesewa ngaba na Uganda bambi chanako chanako nyo bishop Cyprian abadde mukwano gwange mu 2009 wetwai tulwanyisa ebisiyaga ya supporting omulimo gwaffe twakola joint statement twali fenne ntebe njya kuweereza ekifaananyi kyange naye bambi abadde musajja mulungi era n'ebyo ebyamusala ojjukira musala we byali awe byemusi n'akola disciplinary musala ne yeenenya n'atereeza kati kyemmanyi musala we yakomerawo era nga alunguusizza naye kaakati okufa kwe bambi kutulese wala naye tulaba nti ejjuba olwo ne bishop naye yafudde Tanzania olwo bishop omulala afudde Senegal Senego bana ikintu kino mbajja kwebuza nga wachali kuchali compound Africa ya filled aba archbishop basat in the same time ikintu kino ndisobola kye kwebuza aba archbishop no kufa owe Senego kwega mange sagala kuja continue gamba president Museveni yase kati era tuddeyo wali kubali abantu abamu ba people power abanonya conflict buli kintu kyonna ekibeerawo nga bagamba nti atunonye bwe tulwanyisani Museveni ne babeera kati bagamba Buganda Buganda lwaki temujayo ne mulwana biki biki ebintu ebyo banaye tubiveeko bintu ebyo tukole ki tubiveeko ate wali wamu bagade waliwo baga nti ekikopo ekikopo kiki tugendu kibeyo tugendu kibeyo entebe banaye ebintu ebyo tusoke tubireke tusobola okukulaakulanya so kugamba nti no oli bishopu era gundi eyamutudde waliwo ekiri od naye tumanyi tuli mu kiseera kya covid tuli mu kiseera kya vaccination tuli mu kiseera kya ekyekya ebintu ebyo ebibiri byebiri common denominator across the board absolutely kuba wano Tanzania eri covid e vaccination tujja kuba tubyekkaanya tusobola obyogerako Maybe, but the very coincidence is very, very high. The Chinese government has been moving on to Uganda is going to say your mood. But now Uganda has also was over Juba. Ebe tobigenda namu ebe tebirina magezi ebe tebirina magezi omulalu bwaba jana gambe kintu kyeddalu tokimalako na biseera nze sibimalako biseera that is self omusajja najaga nti nze ndi mukazi Tandiko ko no toli mukazi kubango ino busola sima no tumala na biseera no just you know who you are you know you are tumala biseera musumba tabisa neka staba na Uganda ali mukutunu ngami kakati no lwensonge iyo sokolike kakati no ya musumba ali mukutunu ngamia especially nsaba nyomwe ba students all over the universities mo high schools nama abali makaga abatasoma abaine embe aje muita myonna bana musumba same power nze ndio mukwabo be yachuse embe ndoza za kati nange kwa this level being a doctor so nina wintu sese wow kuba otsomeseza yesebo nankwade na vamu zimba wali mu America zinagena mboso never neza mu Philippines you have been schooling from wow kakati mu Uganda na koma muendi mbeleza webali kelele bugema university amnentes osomesaje ndi mu school of psychology Wow. Sabo nga nsanyuse. Ade kirungi tino tukwataganye tujja kweyongera okwatagana okudiringa n'embeera z'abantu. So, none songe iyo. Waliwo ebintu abantu batasaba kwogera ko nefe tugamba. Tujja byogera ko kuba nti they are hidden. Yes. I was very happy when na sali mu Uganda naba waliogera ku bisiyaga. Nga mukale sengamba de mu Uganda. Nenda baba nemba part of of you nita chasoboka sewe mwe bale kun ontewe kunteka ku chano yo ne yanziza nyo mukama kuwa mukisa tujja kweyongera komawo runga miensi ya fe tuwa mukisa nga otanze ko campaign ya peace yes peace is possible
we must de-escalate conflict to jikendezeko tuogere a peace statement yobo jisindika wani bonna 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 beno na beno na beno tu ino babuli ne kubako ki section nti this questions there njogedde eri government njogedde sija kudamu ne nabo opposition abatanda bakumbanamba bulide freedom peace kulekera okutochalinga abantu abantu mubate atende bana abagitetinga cessation of hostilities kirekerawo mbe mu kisawe tutambize ganef checho mukama abawo mu kisa kamba sabire mukama tusabira abantu bape bonna abatulaba bonna abali wano nabali mu diaspora tubasabira mukama abawe kisa mukama abajukire mukama aba obufumba abatanda bakufuna bufumbo mukama abawe obufumbo ne mutabani wange ono nga bamfunide mukama abawe abaana mukama abagabirire mu makaga mwe mukama abawe entegeeragana ababeetaaga okubeera kansoli bafune counseling mukama kitange tusobole okuzimba eggwanga lyaffe tweyanziza atya Yesu Kristo mukama wape amin ate mundu enene bwevuga butono tusirika nange nja ne muganda agama tino goza de akukubira ngoma nozina no bibyamu nange musumba kankusabire amen omukama akongera omukisa ngutwala necho kubiri you are the voice of the voiceless ngutwala njagalo berumu ko the key speakers mugwanga bana agama tino homosexual ane who can stand achogereko ngatikola kuwakanya mukama yebaje juzi nakulako kweni bs watabukiro muwala yes yali ayamba dekasika pali alis benetai no mugamba oli muli mukazi no mubuze chikacho bakuzalawa yes ngatuna angazi yes bakuitani yes ngatuna angazi yes era producer ka clip ako ogenda katu diramu tulabe omusumba amanyi gaine eri ensi yafe Uganda bakategere tukademu kwigamba olungamye ensi yafe amen akumata 10 na mpera musigale ku mukutu the flashlight in Uganda mbadde no musumba you know I never bitiwa bingi is a pastor is a philosophical doctor tetuja babusa amen munonyeze ko amen abambuga mbabe soma te yesu ma bintu ya bisoma atwa banafu ya soma ya soma satuliwa amen musumba tuvewa amina batunonyeleze ko babaka kali akumata 10 na mpira batumide 10 na Uganda na bali bulaye mwina keep on the program the first lesson Uganda mne fresh media Uganda batumide akumata 10 na mpira may the Lord bless you see you next time and bye bye amen.